maso mu ggwanga biralikiriza abantu bangi olw'ebikolwa ebyobutabankozesa akaba ku maddembe okugulana n'abeesimbewo nga banoonya akalulu. Embeera eno eviiriddeko abantu bangi okufiirwa obulamu bwabwe. Wano omusumba w'ekkanisa ya Miracle Center Cathedral Lubaga, Robert Kayanja w'asinzidde n'asaba abeesimbewo okugoberera amateeka agabaweebwa kyokka n'anenya nnyo abakuumaddembe okukozesa eryanyi lisukkiridde nga bakwasisa amateeka. Obwenzi kye nnakoze kiviiramu omuntu okufiirwa obulamu bwe. Yadde tebansonze mu Luganda naye Katonda asala emisango gy'ensonga agamba because of you. Pastor Kayanja era yongeddeko nti abeesimbewo basobola bulungi okunoonya akalulu mirembe nga n'abalonzi abeekalakasa obusungu bwabwe basabye Mubulagge nga balonda oyo gwe baagala. Okubeera violent n'okwata amayinja n'ogakasukira ab'emmundu n'okwata ennyondo n'ozikuba abapoliisi nabo ne bakwata emiggo tulina gye tujja kuba. Nze ndowooza amaanyi go gonna ku muvubuka gy'oli gatwale mu kalulu. Ono era asaasiddewo bonna abakoseddwa obwegugungo obuzze bubaawo ssaako abantu bafiiriddwa abantu baabwe n'agamba nti bo nga bakkiriza bino babirabirawo nga kati bali mu kusabira bannayuganda bonna n'eggwanga okutwaliza awamu. Twasaba era tukyasaba era tukyali mu kusaba tusobole okuyita mu kaseera kano emirembe naye tubasaasidde nnyo Mukama abagumye mu kiseera kyammwe kino kimulimu era tetunule nti omulabe yajja kubba nakotanakuzikirira kino kyekiseera ekyandibadde ekirungi ennyumba na Uganda nga buli omuntu yeteekateeka okulonda gw'ayagala. Ebyo nga obitadde ku bbali abasumba bakubiziddwa okwongera amaanyi mu kukolerera wamu n'okusabira eggwanga basobole okulwanyisa ebizibu ebibasomoza n'endiga zaabwe. Fa sikiriza ku butemu bugenda mu maaso abantu kutematemulagana ekyo sikikiriza naye ebyo byonna bize lw'abantu kutambulira mu butamanyi obungi. Singa twazimba ekintu bulungi kusinziira ku Katonda bino byandibadde tibiriiwo. Tulina omulango tuyinza okubira gavumenti tugamba nti okukozesa obusungu obungi mu bantu si bulungi kubanga essasi lyakuba omuntu n'akawuka ka COVID akawuka osobola okukajjanjaba n'essasi tolijjanjaba. Mwaka ogujja mwaka gwa byakulonda twagala okulungamya obulungi ekkanisa okubeera nti abantu tebabeera skatadi tebagenda na jjengo lyakulonda okukakkana okumaliriza nga babifiiriddemu. Omusumba Joroka keetaagamba nti embeera y'ebyobufuzi eri mu ggwanga yeetaaga baliwe b'emyoyo y'okuzuukuka basabire eggwanga lyattu Uganda. Ebigenda mu maaso bitunakuwaza era yemu ku nsonga lwaki n'okusaba kuno okwayitiddwa tusobole okusabira eggwanga tugenda kusabira eggwanga. Bwe tulaba abantu abafa abafa amasasi abamu abaana abakazi balina embuto ne babakuba ttiya gaasi ebyo nno bijja olw'okuba nti abantu bambi bagezaako okulaba nti nno bafuna kye baagala. Bino bibadde mu lukuŋŋaana lw'abasumba otudde ku kkanisa ya Mount Zion e Kasangati. Michael Mutebi ne Edrisa Muchibi be babaddeyo kwa Dota TV Masokolomu.